Mbaaniriza nate mu recipe yaffe endala leero tugenda kubeera nga tukola tomato sauce. Ono tomato sauce ogenda kubeera ng'osobola okuba ng'omukozesa mu dipping sauce, osobola okubeera ng'omukozesa ku pizza, osobola okubeera ng'omukozesa mu macaroni, osobola okubeera ng'omugatta mu nva ne mu bintu ebirala. So beera ng'ofuna ennyaanya, making sure nti ennyaanya za ready bulungi, zengedde bulungi okubeera ng'ofuna kkala ennungi ya tomato sauce wo. Beera ng'ozisalako bw'otyo nga bw'olaba tugenda kuba nga tuzifumbako. Eno recipe yali requested by one of my subscriber nga bw'otyo bw'olaba ng'ayagalayo vidiyo ya tomato sauce ne tomato paste. Already nina vidiyo ya tomato paste gye ninayo ku channel yange, so you can check it out. Nja kubeera nga ngibalekera awo, then beera nga oluvannyuma oziteekamu tugenda kuba nga tuzifumbako. Kino kye tukola kubeera nga kituyamba okuba nga ekikuta kino kivaako mangu nnyo bulungi nnyo, so zifumbeko paka nga zitokose. Meanwhile beera nga wano osala katungulu kyumu, obeere nga preparinga n'obutungulu bwo byonna bibeere ready by'ogenda okubeera nga okozesa mu tomato sauce wo. Tetugenda kubeera nga tukozesa nnyaanya zokka nga ziri plain, okubeera ng'omumakinga flavorful, okubeera nga awooma bulungi nnyo nti osobola okubeera ng'omugatta ku macaroni just g'ofumbye n'obeera ng'omuwoomerwa, obeera ng'oaddingamu other ingredients. Tulinamu ebikoola bya budalasini ne spices nga bwe mutyo ebipimo bwe mubiraba. Oluvannyuma ng'ennyaanya zimaze okubeera nga zijja bulungi nga bw'otyo bulaba zigonze, so ekikuta kyangu okubeera nga kati kivaako. So mbeera nga nziteeka mu bawel ne zibeera nga zikuulinga zigibeere nga zigira ziwola bulungi nnyo before tunaba kubeera nga tuggyako eyo skin. Then wano tubeera ng'ofuna entamu n'obeera ng'oteekamuko ku buto nga tablespoons 2 n'engattamu butter. Butter ayamba okubeera nga thickeninga n'okubeera ng'era naye aflavoringa. Then oluvannyuma beera ng'oteekamu ebikoola bya budalasini, oguzeemu obutungulu. Obutungulu obusiikako kumala eddakiika nga 2 paka ng'olaba nti bulinga ng'obutandise okuba ng'obugonderera. Then ne tubeera nga muno tuzzaamu katungulu kyumu. To my returning subscribers neeyanziza nnyo neeyanzeega okuba nga mukyekuumidde ku Ugandan Kitchen. Mwebala okubeera nga musapootinze, mwebala okubeera nga mwagadde channel yange, musharinze, mukomentinze, neeyanziza nnyo. And if you are new to my channel, please consider subscribing to help me grow. Like the video and leave a comment below. Then wano oluvannyuma ng'ennyaanya zimaze okubeera nga ziwola bulungi, tubeera nga tuziggyayo ne tubeera nga tutandika okupeelinga off skin eyo. Skin eno osobola okubeera ng'era ogiblendingiramu muli eri mu tomato sauce, but oluvannyuma oyinza okwetaaga okuba ng'olina okusengejja. So it is better n'obeera nga skin eno ogiggyako such that omufuna ng'ali smooth bulungi nga taliimu kintu kyonna yadde. So beera nga ntandika okubeera nga nziggyako skin ne mbeera nga nsalamu ne kino ekitima wakati because ekyo kibeera hard, tekitera kubeera nga kijja mangu. Era okuzifumbako kino kikuyamba okubeera nga togenda kutwala budde bungi ng'oli mu kubeera nga ofumba ennyaanya zo because already kati ziri soft, so kiba tekigenda kuba nga kikutwalira budde bungi. Ekirala nti obusigo olaba nti si buggyeemu mbuteereddemu, yes, naye singa weesanga nga weetaaga okubeera nga obuggyamuko oba obumu ng'obuyiwa okusinziira engeri gye bufaananamu, osobola okubeera ng'ekyo nakyo okikola. Nkusaba obeere ng'onnyambako okuba nga channel yange ekula yeeyawo Ugandan Kitchen. Kusaba obeere nga ojja awo obeere ng'onyiga ku subscribe button, awo kiba kitegeeza omaze okuba ng'osubscribinga ku Ugandan Kitchen. Ddamu onyigewoko awo ojje wano ku notifications wansi obeere ng'onyiga ku all, kitegeeza ojja kubeera notified bwe mbeera nga nina vidiyo yonna gye ntaddeyo empya ku channel yange. Kusaba buli wobeera ng'olina vidiyo gy'olabye ku Ugandan Kitchen, beera ngo you give a thumbs up, beera ng'olikinga vidiyo eyo, beera nga you leave a comment below, beera ng'osharinga with your family and friends. Kinyambako okuba nga channel ekula, kinyambako okubeera nga YouTube eteekayo vidiyo zange out there, ekinyambako okuba nga channel egenda maaso okubeera nga other people appreciate the work n'okubeera nga erabibwa. So neeyanziza nnyo neeyanzeege okubeera nga mulikinga, musharinga, musubscribinga. Oluvannyuma wano tubeera nga tu-addingamuko omunnyo, ne osobola okubeera ng'okozesa black pepper omutonotono, then oluvannyuma beera ng'ofuna ennyaanya zo obeere nga ozigattamu. Era bw'oba obadde olina tomato paste at this rate osobola okubeera nga gw'okozesa nga bwe nkulaga mu vidiyo yange eyo tomato paste gwe nakola. So osobola okubeera nga bw'oba obadde okozesezza tomato paste at this rate osobola okubeera nga gw'okozesa nga tokozesezza nnyaanya. Then beera ng'oaddingamu spices nga bwe twazirabye. Tulinamu paprika, tulinamu dried oregano, tulinamu coriander ne rosemary. Era oli wa ddembe okubeera ng'okozesa spices okusinziira gwe spice ki gy'oyagala. Then beera ng'otabulamu ennyaanya ozireke zibeere nga zigenda maaso okuba nga zitokota, zibeere nga zireducinga amazzi.
olaba nga zigenze zireducinga bulungi nnyo, zitokose, olaba nti zigenze zikalira bulungi nnyo, temukyali mazzi mangi nga bw'otyo bw'olaba. Mbeera nga kati ebikola bya budalasini mbijjamu n'entesting oba omunnyo gwe gwo. Spices oba weetaaga okubeera ng'oyongeramu naye osobola okubeera ng'oyongeramu at this rate, then beera nga oggyako omuliro obeere nga oleka tomato wo abeere nga akuulinga, oluvannyuma beera nga oblending. Osobola okubeera nga okozesa hand blender oba okubeera nga okozesa blender ezaffe eza bulijjo. Omakinga sure nti nno oba ng'obadde blendinga quantities nnyingi, tofiiringa at the top because aba akyalimu akookya, nekirala nti you have to leave room okubeera nga blendinga bulungi, oleme kubeera nga ebintu byonna bikuyiikira. Then oluvannyuma no tubeera nga tumuzzaamu mu ntamu, n'obeera ng'oddamu n'omufumbako okumala eddakiika nga 5 ku 10 ku muliro omutonotono, era yongere okubeera nga abanga reducinga, yongere okubeera nga athickeninga bulungi nnyo. Osobola okubeera nga this rate kati oba wabadde wafumbiddeko skin ya tomato kuli eri, osobola okubeera nga kati omusengejja ng'oli mumu adinga muno mu ntamu, naye nga bw'otyo bw'olaba yabadde ng'ali thick bulungi, nga taliimu busigo, nga temuliimu anything, so nabadde seetaaga kubeera nga musengejja. Osobola okulaba nti athickeninze bulungi nnyo, ate nga gy'akoma okubeera ng'agenda awola yeeyongera okubeera nga athickeninga. Beera ng'ofuna jjage mw'ogenda okubeera nga omuteeka bulungi nnyo. Tugenda kubeera nga tutandika process yaffe ey'okubeera nga tukaaninga oba kye twandiyise okubeera nga tumutereka asobole okubeera ng'amala ebbanga eriwerako. So mbeera nga nsiimulako kuno okubeera nga before nga sinaba kuba nga nteekako akasaanikira, then you're making sure nti on top kuli clean bulungi nnyo, then olyoka obeera nga omusaanikirako. Oluvannyuma wano tugenda kubeera nga already wali olinawo amazzi agali mu kutokota agali mu ntamu bulungi nnyo. So kwata jugs ezo obeere ng'ozidipinga mu mazzi agookya zibeere nga zibuliddemu, oluvannyuma otokose paka eddakiika 4. Kino ky'engeri y'okubeera ng'okaaninga tomato paste ono, then oluvannyuma beera nga oziggyamu obeere nga oziteeka ebbali zibeere nga zikuulinga bulungi nnyo. Kasita otandika okubeera nga omukozesa tomato paste ono, kasita obaako jjagi yonna gy'osumulula, kiba kitegeeza mutereke mu fridge. Awo abajja kulastinga for some good time. Tumukozesa ku pizza, tumukozesa mu burgers, tumukozesa mu sandwich ez'enjawulo, osobola omugatta mu nva ezaffe eza bulijjo. Akola mu dipping sauce era osobola okubeera nga omukozesa ne mu soups. Yes, osobola okubeera ng'okola tomato soup. So mu burger sauce namwo tubeera nga tumukozesa. So recipes ez'enjawulo era mu bintu by'enjawulo ng'osobola okuba ng'omukozesa. Until next time, thanks for watching. Please like, share and subscribe.